Okumuzza okumuzza okuddingana lwansonga nti yali engambye nti first born ye mwana wange, Webale nenzikiriza nnyo. okwetikka omugugu ogw'abaana omusanvu gwonna. Webale nnyo. Yamulimba. Abaana balimba kuziza basajja balamu baliko. Yamulimba. Basisikana. Mwana wange kiba kijja. Zinga. Abaana munaana tukuliwo. Tekuli. Abaana abafumu nabo mugambye. Ah. Kati mukeberedde. Mukyala wange atulugunya namaka, navaamu dda n'abakulembeze bonna nalipootinga ekintu ekyo, bakimanyi bulungi oterevu okuva kwerusi wano okutuuka kwerusisiri. Atulugunya atya? Ansuna, akola atya? Akusuna? Eh. Bwati? Yansuna nako eriyo, nagenda mu bukulembeze nga ntonya n'omusaayi nembalaga. Asuna omusaayi ne gujja? Emimwa bwati nankwata. Ajati. N'abaana baffe benyini batutaasaako omulundi ogutali gumu. Nga balaba Hajati akusuna? Eh. Eh. Netuka okwewaliza neva newaka, era bino byonna bigenda okugwawo nga nawaka siriwo, nebyayogera ebyokwona enju, ebyolutalo, nze nali siriiwo. Bajja buzire baga nti owaayo manye ekiriewuwo. Ekitegeeza n'ekitanda temukyala. Katonda wange. Nze maze emyezi 3 waka siriiwo olw'embeera eyo yese. Ate kati wamusuna ekitanda ne bakigatta, ayinza n'okutya mu buliri. Okuba kwakuba. Nyo n'okunsuna naddukawo lwakwewala kuba abakazi balina eddembe. Nalowooza nti bwensitula engumi nemukuba nze gwe bagenda okusiba. Kati okwewala ebyo nakola ki? Navaawo nenzira. Naye awuba omukono oyo. Naye Atajeeke n'okusuna asuna ekyo kirabo Katonda. Seeka. Alina ejjeeka. Kati gwe bakusunanga ng'osirise, gwe tozaayo? Ah, sirina maanyi kuba munaye. Ate engolo? Oyo akola n'emimwa agisuna, aliko muzanyi wadamumulaba wa byonna abikola ekyobwetaavu. Nabiggalawo era ekyo nalipooti nga ninga nti ah, kusinza ku mbeera eno eriwo sigenda kukola ki kumuwa bwokuki byetaago. Oba bafa bafe. Oba bafa bafe, kubanga naye nalina ebinyiga ali muzigo. Ate eno wakusunaasuna. Ali mukibanja, ate yansuna ewakasiwo, ate anteekako omugugu gwesobola kuba yaŋŋamba maka nali nvuddemu, naye nga ŋŋamba nina okumulabirira, nina okumuliisa buli kimu kyonna. Naye mugamba, nyabo, kituufu, naye sitoyinza kuntika mu bugugu ogwo. Nze bwe mba nasobola okukulabirira nendiisa abaana, eh? Nendiisa n'abazzukulu ne musajja munange ali waka naye muliise, naawe nkuliise, naye nga kisobola ate nga nimuziki sobola kikola. Omusajja yabeeranga waka? Omusajja omumanyi? Omumanyi, wategeera otya nti alina? Nti alina omwami? Namulaba kuba nali mumanyi nemufaananyi nali mbirina. Wabakwatako bombi mu makaago? Okubakwata mu maka? Twamusangayo. Ng'akola ki? Eh? Ng'akola ki? Samusanga mu nyumba nga yeebase, naye namusanga ng'ali wange era nengenda lipootinga muobuyiza nga nti munange. Yali akyadde. Yali akyadde. Bakyala. Omwezi omulamba oba emyezi 2 nga akyadde ewo nga mutabuse ne mukazi wo, kisoboka gwekisobola? Yakola ati? Gweotabuse ne mukazi wo, musajja gwajjako omukazi oba musajja munne gwajjako omukazi najja akyali ewo omwezi mulamba ng'ali mumaka go, naye nga otabuse ne mukazi wo, kisoboka? Otegeeza Yajjako omukazi. wamujja kwoli. Eh, ati kati Wamujja kwoli. Okumujja katwale namujja kuba yali wange esawa embange yamujjako, naye ate najja abeera ewange mu maka gange, ate ono nandagira nsobola ngule emmere okumuliisa ye. Afune amaanyi. N'abazzukulu abaliwo n'abaana abange. Kati ono olina gye wamubba? Nga bagamba timanyi kyetulese, gwempa ennyundo eyo. Wenawulira ku kyenyundo nensituka awo wembadde ntudde nenzira mu nju. Omuvuka omukulu we yasekera ennyundo muno mu mpale n'agiwa ono, era ono mwennyini kyennenyini kusooka kukuba nyumba nsonda nga nyingiddemu. Wenawulira ng'akuba ennyumba ensonda, "Ah, musajja ali kuba ennyumba pepo mabuloka gabo." Ah, ennyumba ey'emiryango ebiri ekola ki? Etaasa wadde reference eno. Akuzimbidde ennyumba ate agimanyi. Eh, era agikonye ate kati nagamba nti nze nazimba, nazimba waffe era nduwe. Kati ne baŋŋamba obanga kyekyo dduka owakafeero otwale eyo ki ensonga ze ez'amaka, kuba olw'ensonga kirabika gwe toli nti oli kwagala maka go gakole ki, gaveewo mu kiŋaŋaali ki kiyakola. Ng'omulinze. Nga mulinze mwine oba atanjagala yamanyi, naye nze manyi nti musajja wange era amwagala, n'oyo omwana gumulabye era ayagala buyambi bwa taata we. Ayagala kwongerwako omwana mulala. Aa, sikyazaala nze. Ai, kati kyekyo. Omugamba? Ate naye amanyi nga sikyazaala, nga ndi mukulu, omwana amyaka 10 Naye nga ekitanda kyo kiyingidde kitya? Ekiki? Ekitanda mukyakigatta, mwakyawula? Ekitanda kiri kimu era nibuyakuba ennyumba n'ebifunfugu byonna byagwa ku kitanda ne ku mpeeso byonna bikyaliko. Naye nga mwetunuulira nga mwebase. Ate kati anti tunoonya obuzibu bwe buli. Muludde ddi nga temwebaka? Twagala kubiwandiikawo. Tewaliwo nti tuludde nga tetwebaka. Leero mubadde mwebase. Ah, bwe kyanakuba ennyumba taddangako awo, era wamala mukubira wano simu n'olyoka omugamba nti mukome olwokubiri, awo wonna ng'abuze nga talabika. Wamala mukubira simu nti mbagala olwokubiri, n'alyoka akomawo wali wakolerera. Ekomyewo waka? Waka nedda. Neyesuza waka? Waka nedda, era talina kyampa. Yakomyewo wali ku dduuka wakolera, we yakomawo olwo lwennyini olwo. Kati nze kyengamba omusajja wange, Wuyo mugambe nti Mwami wo. Mwami wange, kyenkugamba, Saalongo wange, Otyo. njagala ekintu eki. Era singa yali akikoze naano sandikoze eki, sandikoze nawo, sandize nawo. Kiki? Njagala amperere wali webaakuba ennyumba yange, webaagikuba negwa nefuuka agatuli, njagala akole ki? Addaabirize. Azeewo. Kyokka kyenjagala, sina kirala Ebirala kyenjagala. toyagala? N'obuyambi ampe. Ate ebirala? Byonna njagala ate. Ah. Kati nali mugoye, simwagala. N'okukomawo waka. Akomewo. Byonna, naye obuzibu nti era Nange y'omusajja kati wuyo wange. mugambe nti mukyala bw'omwagala. Simwagala. Naye buli muntu abeera n'obulumi mu ngeri emu oba endala, n'ekyaleero kisuse. Okutulugunya eri abaami kutambulidde ddala era ne kugenda mu maaso ng'abaami basirise. Wabula ate ono leero avuddeyo n'agamba, nedda bannange, empuya nga kinsusseeko. Kale ebibadde libadde bitono, naye kati wano agenda kwongera okuba nti atunnyonnyola. Kakati Awo olwatuuka? Olwatuuka awo nali ndi awo ku lujja nga neebase mu kati saawa zaali awo 4:45 awo watu, nga ndaba epikipiki nga zijja bbiri nga ziriko batabanyi bange abamujja wange ow'obusaana bataano. Bwe abataano nali nkyali awo, naye we yatuukira n'akagaali, kuba era nti yasula awo. Bw'atuuka nange mwennyini mu kubalaba okujja nasitula akafoomu ningamba abaana bange bazikola si kundabako, kuba bano ababiri nze nabakuzaako nange, gamba wabali akatebe, abalala tebaatuula, bayimirira. Ono we yatuukira n'akagaali n'abagamba, muli kutuula temumanyi kituleese? Nebuuza mutima, ate kiki ekibaleese? Nange nensooka nembeera awo maze obabuuza nga bagamba timanyi kituleese, gwempa ennyundo eyo. Bwe nawulira ku kyenyundo nensituka awo wembadde ntudde nenzira mu nju. Omuvuka omukulu we yasekera ennyundo muno mu mpale n'agiwa ono, era ono mwennyini kyenennyini kusooka kukuba nyumba nsonda nga nyingiddemu. Bwe nawulira ng'akuba ennyumba ensonda, "Ah, musajja ali kuba ennyumba pepo mabuloka gawo." Ah, ennyumba ey'emiryango ebiri ekola ki? Etaasa. Nenzirukira mu mulyango ogw'emabega, nenzirukamu nenzikirira emmanga mu nnyumba ey'omuntu nyingira. Nagenda okuwulira nga kitabuse ekyokoona ki ennyumba, nenkuba emisinde paka wakyeimaani, mugambe mbadde ndi wano naye omusajja wange najja ne batabanyi be abeeri oba mujjanga obusaana, naye balikoona ennyumba yange, simanyi ensonga ki ekoonya ki ennyumba yange. Natuuka owa kyeimaani nga taliiwo. Ye yagamba mbu yali agenze kitatya mu nnimiro, alimira wala kuba ali mu kapoloti. Nendaba ngaawo obuyambi sikoze eki, sibufunye, nenziruka emisinde ningenda ku puliisi. Era nayita mu nsiko, mu nsiko, kuba omuntu webajjira ne batandika okuba ennyumba yange agataliriwe baata ekintu kyonna, oba twagezeeko wakyema ne babuki waliwo entalo awo. Neewuunya ekikonyesa ennyumba nga nina kudduka kwetaasa mu mateeka. Nzirukira ku puliisi ningenda nimpaayo sitaatimenti yange ne baginzijako nga bwe mbanyonyodde, ne bawandiika muli, era bampa ne reference ne bagamba, yiiyo oyagala siba bbaawo. Nze ne mbagamba nze omusajja wange saagala musiba kuba musajja wange ate tukuze ffenna, wabula nze ekizibu ekinzuzisizza eno simanyi ensonga emukosezza nyumba yange. Njagala ennyumba yange eyo gyakonye agizimbe oba agimazeewo simanyi, kuba nze nziruse nga akyakola ki, bakyakuba n'abantu bajjuddewo. Nyumba yali yataka. Nyumba ya bulooka. Bulooka. Ziriko zibakazimba, baali bakamala nagisiba siiringi mpya yenyini, sinaba nagisulamuko myezi nti oba 3. Ani yagize? Omusajja wange yeyanzimbira. Nagikoona. Nagikoona mwenyini onoze era mukazi. Oyo mwami wo? Omwami wange era. Hey. Saawo ng'aliko n'omwana waffe oyo mulongo, era mwenyini gwe yeeyitamu. Eh, kati munange okungamba nti tukuwadde referansi eno. Akuzimbidde ennyumba ate agimanyi. Eh, era agikonye ate kati nagamba nti nze nazimba waffe era ndiwuwe. Ah, kati Yeyo. ne baŋŋamba obanga kyekyo dduka owakafeero otwale eyo ki ensonga ze ez'amaka, kuba olw'ensonga kirabika gwe toli nti oli kwagala maka go gakole ki, gaveewo, naye ogamba oyagala ki maka go, genda owakafeero era wonotambulirawo nenzija. Senga yeno. Nga Nkimanyi. tonakuja, kiki ennyo ekyali kigikonyesa biwalaba? Sirina kye mmanyi. Obubonero obubeerawo. Ah, sirina kyemmanyi kuba teriiwo nti twaliko naye mu mbalanyi oba nangambako bino na bino oba bwe biti, aa. Omwami omwagala? Omwami wange mwagala, ate kati nze nkyagenda mu bukadde bwange. Oba mwali mwayawula ekitanda? Oba nakati saawa zino nzaliwo era kumpi naye, era asula mu kiŋaŋaali kiyakoona, nagaana ogenda waka, nsula awo wenyini mu kiŋaŋaali kye kiyakoona. Ng'omulinze? Nga mulinze mwenye, oba yatanjagala yamanyi, naye nze mmanyi nti musajja wange era amwagala, n'oyo omwana gumulabye era ayagala buyambi bwa taata we. Ayagala kwongerwako omwana mulala? Aa, sikyazaala nze. Eh, kati kyekyo. Omugamba? Ate naye amanyi nga sikyazaala, nga ndi mukulu, omwana amyaka 11 kati asoma kyakuna, kati ngaosuubira oti Naye nga ekitanda kyo kiyingidde kitya? Ekiki? Ekitanda mukyakigatta, mwakyawula? Ekitanda kiri kimu, era nibuyakuba enyumba n'ebifunfugu byonna byagwa ku kitanda ne ku mpeso byonna bikyaliko. Naye nga mwetunuulira nga mwebase? Ate kati Anti tunoonya obuzibu we buli. Muludde ddi nga temwebaka? Twagala kubiwandiikawo. Tewaliwo nti tuludde nga tetwebaka. Naye era mubadde mwebase? Ah, bwekyanaakuba enyumba taddangako awo, era wamala mukubira wano simu n'olyoka omugamba oti mukome olwokubiri, awo wona nga abuze nga talabika, wamala mukubira simu nti mbagala olwokubiri, n'alyoka akomawo wali wakolerera. Ekomyewo awaka? Eh, waka nedda. Neyesuza waka? Ah, waka nedda, era talina kyampa, yakomyewo wali ku dduuka wakolera, we yakomawo olwo lwennyini olwo. Wemukubira? Lwomukubiranga esimu, awo wona yali abuze nga talabika. Gabulirawo. Nenganyirira. Ate nga nze manyi gabulira, ate anti tuli babiri si Mwami musiraamu. Mukazi yali eri ya mukazi we omulala, era gye yasulako najja n'abaana be ne Etegeera gwe omukazi omukulu. Nze muto, nze asembayo. Eh, Oli wakuna. Eh, nze ndi wakuna. Acting last born. Wakuna? Aye, era ndi namba 4. Naye akyayongerako era. Mulindeeko. Bameka? Obusobozi alina. 7. Eno nga batuukiriza nnyo abaana. Era alina. Bambi. Kakati gwe kikyogamba baze? Kati nze kyengamba omusajja Anti wange. wuyo mugambe nti Mwami wo. baze wange. Mwami wange, kyenkugamba, saalongo wange, Otyo. njagala ekintu eki. Era singa yali akikoze naano sandikoze eki, sandikoze nawo, sandize nawo. Kiki? Njagala amperere wali webaakuba enyumba yange, webaagikuba negwa nefuuka agatuli, wenjagala akole ki? Addaabirize. Azeewo. Kyokka kyenjagala, sina kirala Ebirala kyenjagala. toyagala? N'obuyambi ampe. Ate ebirala? Byonna njagala, ate Ah. kati nali mugoya, simwagala. N'okukomawo waka. Akomewo. Yenna, naye obuzibu nti era Nange yomusajja ate wuyo wange. mugambe nti Mubuulire. bawange omwagalwa, nkwagala ku nga ffe tusirise. Nze Mwami kantunule eno. wange omwagala Saalongo, oba kati embaga ya mirundi ebiri, ey'okuwoowebwa n'ey'abalongo, nkwagalako ebintu bibiri oba bisatu: okumperera ennyumba yange, kuba sijja agamba nti gimenye yonna osaanyeewo ogizeewo, kuba obwo obusobozi tebuliiwo, okumperera ebituli biri byeyakuba bazimbewo bakole ki, bazeewo, ndekere osula obweru w'ensula, n'ensonga ey'okubiri, okumpa obuyambi n'okukomawo waka tubeere kimu nga bwe tubadde okuva emabega eri. Sirina ate ebirala byemwagalako. Kati ennyumba eyo gibeeramu otya? Nze nasulira mugaŋaŋaali eri ebyo ebisenge ebyemmanju ebyasigala, kuba yakuba feesi n'agiwa, kati nze neebaka eri, era nteekayo ekitundubaali neneebakako nze, obuliri bwe okuba busulako agafunfugu ga bulooka. Eh, tewabulongoosa, bwebakako? Nedda, nga nongoosa ntya? Poliisi egenda kujja. Olinda poliisi kimaze ebbanga ki? Polisi egenda kujja kukebera. Agenda akebera akakasa amazima nga Mm, ebyo bagikuba. okyalinda. Kati nga kyova nze nagaana okuggyako ebintu waawa mukubira wano yagamba ati nze sikonangako nyumba nga nange wendi. Era Kati nange nga sirina teeka. yakwegaana nti gwe wagikoona wekka. Kati nga sirina teeka ligenda kutereeza bulijjo obwo. Mwenyini bwe Kati yakubira mukulu buyinza Wandisewo. omukazi omwagala ye pointi esooka. Nali mwagadde naye awaayira nnyo. Ngambye Tokizeemu. omwagala. Njagala kunootinga wano tugende ku kirala. Ye Then Oba nedda. oluvannyuma tujja kubuuza ekirala nga tumaze okwogera ebyo. Ah, mukyala wange simwagala olw'ensonga ezinnuma. Kati ekibadde kimala mayala ongambe kimu kimba nyingiza mukyala bw'omwagala. Simwagala. Kakati kiki ekikumenyesa ennyumba? Ennyumba si nze nagimenya. Wabula ampaayiriza kuba naye kafuna omukisa okwogerako nina ensonga ssatu ze ngenda okwogerako. Ensonga esooka, mukyala wange antulugunya. Namaka navaamu dda n'abakulembeze bonna nalipootinga ekintu ekyo bakimanyi bulungi. Butereevu okuva ku kwerusi wano okutuuka kwerusisiri. Atulugunya atya? Okuntulugunya. Ne mumaka navaamu dda engeri y'okuntulugunya. Anti akukuba miggo. Aha, okuntulugunya kwantulugunya. Bwe tubeera mu nnyumba, ampisa mu mbeera embi anvuma okuva ku makya, okuva ekiro kumpi budde kukya omulundi ogutali gumu. Ansuna, akola atya mu mbeera Akusuna? Eh. Bw'ati? Eh, yansuna nako era eri nagenda mu bukulembeze nga ntonya n'omusaayi ne mbalaga. Asuna omusaayi ne gujja? Akwata n'emimwa bw'ati n'ankwata. Ajati. N'abaana baffe bennyini, n'abaana baffe bennyini baatutaasaako omulundi ogutali gumu. Nga balaba Hajati akusuna? Eh. Eh. Netuuka Nfudde. okwewaliza neva newaka era bino byonna bigenda okugwawo nga nawaka siriwo n'ebyayogera ebyokwona enju ebyolutalo nze nali siriiwo. Bajja buzire baga nti owaayo manye ekiriwo. Ekitegeeza n'ekitanda temukyala. Katonda wange. Nze maze emyezi 3 waka siriiwo. Embeera eyo. Yes, sir. Ate kati wamusuna ekitanda ne bakigatta. Kati Ayinza n'okutya mu buliri. Okukuba kwakuba. Nnyo n'okunsuna. Naddukawo lwa kwewala kuba abakazi balina eddembe. Nalowooza nti bwe nsitula engumi ne mukuba, nze gwe bagenda okusiba. Kati okwewala ebyo nakola ki? Navaawo ne nzira. Naye awuuba omukono oyo. Naye Ate jeeke n'okusuna asuna. Ekyo kirabo Katonda. Seeka. Akwata alina ejjeeka. Kati gwe bakusunanga ng'osirise gwe tozzaayo. Ah, sirina maanyi kuba munaye. Ate ngolo. Oyo akola n'emimwa agisuna. Kaliko muzanyi wadde mumulaba wa byonna abikola. Akati olwo bimaze ebbanga ki myaka emeka? Mumaze wamwasa mwaka ki? Omwaka. Mwaka gwerabiddemuko katono naye nga tuweza emyaka 10 n'ekintu. Mubadde Mu myaka mutwazizza. mingi, 15. Kati mugine 15, 8 gwonna azza kukuba. Olabye. Yayonooneka ddi? Ayonoonese ddi? Atandise kwonooneka wakati kati ya myaka ng'ebiri ku gumu. Naye ndaba ng'embeera ensuseeko n'ensanga. Ensonga ndibayo ensonga 3. Kuba mbaddeko emu atulugunya. Ensonga ey'okubiri mutemu. Eh. Kyogera butereevu mutemu. Atya. Ensonga, yes. Atya. Mutemu. How? Oyinza okuddira emmotoka emu erimu siteeringi mbi baddereeva ne mutagikubirawo wansi. Kisoboka. Otegeeza ki? Omukyala ono mutemu. Nnyonnyola. Yaleeta omusajja waka mu maka gange. Ekyokubiri, kyega nti ensonga ey'okusatu mubbi. Atya? Atunda atya ebintu byange nga siri mu maka nga yangobawo? Aba si mubbi. Yatunze ente. Yatunze n'ente. Yatunze ente? Eh. Nga toli wannannyini nte? Nze nafumutuka wakala buli kintu kyonna ne mbirekawo mu nju, ne nagenza okulya nti atunze n'ente. Ate n'agitundira waabwe. Teyagitundira mu maka gange. Kati era Nga totegedde nako? Nga sitegedde. Ente y'ani? Ente eyo yange. Ogigula otya? Ente eyo bagitusibira. Mwembi ne mukyala. Mwagibasibira? Kati, bagitusibira. Bagitusibira ente eyo. Ani agibasibira? Ku mukolo. Tulina omuntu yagituwa ogituwa n'agituwa, n'agitusibira, agituwa. Mwe babiri. Gwe naye. Kati kitegeeza yatunze ente yaffe. Yatunze ente. Yatunze, nga si- Obwo si bubbi, kati buba bukumpanya. Kale kyekyo bwe kiri. Nti yankumpanyiza, nze n'atakola. Kuba yadde aga kugula byetaago. Kuba yadde alina byakulabirira abaana. Byetaago omuwa. Ebyetaago simuwa nga nina ensonga lwaki simuwa. Era ekyo nalayira n'ab'obuyinza badde bakimanyi. Wagamba otya? Ekimutuuzizza nti. Ekyobwetaavu, nabiggalawo. Era ekyo nalipooti nga ninga nti, kusinziira ku mbeera eno eriwo sigenda nakola ki? kumuwa bwokuki Ndeetaaga. byetaago Oba bafa bafe. Oba bafa bafe, kubanga naye nalina ebinyiga. Ali muzigo. Ate no wakusunaasuna? Ali mu kibanja, ate yansuna ewakasimu, ate anteekako omugugu gwesobola. Kuba yaŋŋamba maka nali nvuddemu, naye nga ŋŋamba nina okumulabirira, nina okumuliisa buli kimu kyonna. Ne mugamba, nyabo, kituufu, naye sitoyinza kuntikka mugugu ogwo. Nze bwe mba nasobola okulabirira nendiisa abaana, eh? Nendiisa n'abazzukulu, ne musajja munange ali waka nemuliise, naawe nkuliise, naye nga kisobola, ate nga nemuziki sobola kikola. Omusajja yabeeranga wa? Omusajja omumanyi? Omusajja Omumanyi, wategeera otya nti alina Nti alina omwami? Namulaba kuba nali mumanyi nemufaananyi nali mbirina. Wabakwatako bombi mu makaago? Okubakwata mu maka? Twamusangayo. Ng'akola ki? Omusajja? Eh? Ng'akola ki? Asamusanga mu nyumba nga yeebase, naye namusanga ng'ali wange, era nengenda lipooti nga bwobuyiza naye nga timunange. Yali akyadde. Yali akyadde. Bakyala. Omwezi omulamba oba emyezi 2 nga akyadde ewuwo, nga mutabuse ne mukazi wo, kisoboka? Gwekisobola? Yakola ati? Gweotabuse ne mukazi wo, musajja gwajjako omukazi oba musajja munne gwajjako omukazi, najja akyala ewuwo omwezi mulamba ng'ali mu maka go, naye nga otabuse ne mukazi wo, kisoboka? Otegeeza Yajjako omukazi. wamujja kwoli. Eh, ati kati Wamujja kwoli. Okumujja kaswali namujja kuba yali wange, esawa embange yamujjako, naye ate najja abeera ewange mu maka gange, ate ono nandagira nsobola ngule emmere, ngule emmere okumuliisa ye. Afune amaanyi. N'abazzukulu abaliwo n'abaana abange. Kati ono olina gye wamubba? Ono. Ekitegeeza ali musajja. Yamubbako yajja. Yajja. Eh, anunule. Byaddira nnyini byo. Yalibadde ankwata, naye atobeera mwezi mulamba, ate nze nemala kulipootinga nti ate munaye mubbi ali wali. Nze nali mubbi nga bwagamba oba bwekiri, naye ate yalibadde ankwata, ate nze Naye gwali mu saaviisi y'abantu basatu bana Omukazi ye n'omulekawo abeeraawo? Kikola. Kati Eh. bwana ono obadde omukuuma otya? Ono okumukuuma? Eh, mu nsonga z'amaka. Alabika yakola akakodyo okunzija, kuba nze navaawo nga Nga sibitegeera. tobitegeera. Eh, kale ayinza okuba yakola akakodyo. Kakodyo nga katya? Ati okuntulugunya, nze waka nadduka buddusi. Mpozi wagambye akusuna. Eh, nadduka buddusi olw'embeera. Yakola akakodyo omusoga. Naye nga emundu ekola? Ekola, si ate naye asanga waliwo kaabaliwo. Bali baba balala oyinza okuba emundu tekola bulungi naye- Ku sayidi eno. Ayi, amanyi naye nga emundu ekola. Eseka. Naye nga emundu nungi. Ese. Ekitegeeza ye yayagala bwagaza kusuna ayingizeewo gwewamubbako. Aha, kyekyo. Ekitegeeza gwewamubbako omumanyi erinnya? Omusajja gwe namubbako mumanyi mu kifaananyi n'amanya ye gempulira, kuba kusooka nawulira nti taliiwo, naye nange nekanga bwekanze kugenda okubuuliza amanya n'ekifaananyi nga yo yennyini ali mu maka gange, kuba nze yagamba tataliiwo. Erinnya yaani? Omusajja yekitosi. Olina nenamba ye? Sigirina. Kajja kyagitwe. Naye kati kitosi oyo wali omwalekezaako amaaso n'omugamba naye mukulu wange omukazi namukubbako, naye Kiri nsaba bwe kiti. omundekere. Otyo kiri bwe kiti, omukyalo ono twali tukyali bato, bwe tuba tukyali bato naga nti namuwa olubuto nga tukyali bato, myaka gya kisumaso nga tukyasoma ffenna. Bwe nawulira nti muwadde olubuto, buli omu n'akwata gage, n'akwata gage, naye nenkwata gange. Kitosi namutwala. N'odduka. Kaakati netumala ebbanga. Nga kitosi yamulina? Simanyi oba yali amulina, nze simanyi. Kati tuba tuli eyo tweyiyayiya nga omuntu bwe yeeyiyayiya eyo, netwegwako, naga nti ekikubuulye nti anti munange ebyabuto nakugamba wampa olubuto. Ki emyaka eyo gyonna ki omwana? Naga nti mukazi mulamba aliko n'abaana bameka? Yagamba kweri nti ate gwe oli luddawa kyamuna neyiya, naye nali nafuna omusajja, naye omusajja yakola ki? Yanfaako, sina na musajja, naye neyiya bweyiya nti o nti twasinkanye ku luzinga. Nemugaa nti naye kati nakola ntya? Nina abakyala bameka? Babiri. Naga nti ne sirina ngeri yonna, kuba kati nange otonda neyiya bweyiya. Nemugaa mpozi nga tugenda ku ttaka ery'ekika, kuba sirina wensobola kukuumira eri wewaffe ge twalabaganira eyo ekifo gyekiri, naye awalala sirina. Netwereeta, tumala okwereeta. Namukuba ekigo? Emukuba ekigo nga manyi mulimu ensolo yange. Najja ne gurupu ye, negamba bonna baana. Tubadde awo myaka, tubadde awo myaka, manyi mulimu Ensolo yo. Ozanyanga bulungi nga mulimu ki? Ensolo yo. Mulimu akako ekinkuba ebbutwe oba ekinzukusa amaaso. Omwana ono asooka bwe yagaa nti wange, mungu nga gyamugerera ng'afwa. Bw'afa yali muwala, nga batugaa nti muna omwana we yafa, kuba n'omusajja yajjako waka netumulabako. Muneewe tufunye obuzibu, namuga mufunye obuzibu. Omwana mukole ki? Mumuleete omwana muzibu. Kola ntegeka buli kimu nkikola tenti biki byonna buli kimu nkireese. Biri abaana ab'ekikamba gambe buli kimu. Weetala. Ku nkomerero bagenda okuleeta omulala baguteeka mu muliraanwa wange buukawo enju nga bbiri ey'okusatu bwe baateeka ne nzigwamu amaanyi. Mbadde nga nnunda ebisolo nga mmanyi mulimu n'ekyange kumbe bwe bityo. Kumbe ensolo si yo. Kale embeera ne nzigira ddala bwetyo. Kati awo n'ekyawera ddala ne ntandika nti aa embeera sigisobola. Ekitegeeza omwana teyali si wange era singa ali wange singa namuziika wange. Era simulina na mwana saawa eno. Omukazi nga Tomulina mwana? Simulina. Ate abalongo bagambye. Ate ono. Kati sibamanyi. Ate ono gwo. Ono. Wani. Okugulira ekyemisana. Baana bonna nabali balina balekayo kuba bonna muzeeyi mbadde mbalabirira. N'oli owange gwe nali ndowooza. Naakuyisa essaalongo. Yamanyi. Akuyisa essaalongo. Erinnya ly'essaalongo livaawa. Amala tomuyita Ssaalongo. Ssenga. Ssaalongo baba batuuma. Katubuuze Hajati. Hajati. Ono omuyisa essaalongo ate takulina mwana. Ate ogambye oyagala buyambi bw'abaana. Baana ki b'oyagala? Omwana we oyo omulongo lwe Kato. Ate oli omukulu eyafa. Akimanyi nti yakuzaalamu. Nange eriko owezaano ng'agamba nti teyanzaalamu naye nga ono twayagala na 2011. Mubalirire ago emyaka 2011. Omwana gwe mba nzadde naye namuzaala naye mwaka gwa 2014. Era banongosa na bulongoosa banongokeza buluuba. Era mwennyini ono nga yantwala. Lwaki agamba nti takulina mwana? Lwaki agamba talinamu mwana? Ebigambo byonna byali kwogera byonna. Sirina bye mmanyiiko bya musajja byaki. Oli omwana lwaki mwamusika ku mirwano? Nkugambye. Oli omwana omukulu ng'akinaana. Osuubirwako. Owulira otya nga bakutemye kati? Nti olinako akasuubirizo kamu. Kakati bwe kabeera kaakaakamu. Nkakkiriza kuba tuba tugenze mu DNA naye obaana okwogera obwogezi. Kuba omukale ne bw'abeera mu nju omwana ayinza obutabawo. Ekyo museera mukikkiriza ayinza okuba n'agenda muzaala wali. Kati nange okuddamu omutima olw'ekikango bwe kyagwa ku mwana omukulu first born nga tukyali bato bwe yagaa nti we wange ate n'agenda mugaba wali ekyo kye kiyinza okuntaasa n'okwesiga omwana omumanyi nti kituufu musaayi gwange naye wate nekisobola kukkiriza. Ekitegeeza wetunaaba tuvuddeyo oli mwetegefu okusasulwa on'okukkiriza okusasulwa 2,000,000 singa omwana si wuwo era naye nga si wuwo. Ng'omwana si wange. Ebbiri zikumala. Okusasulira ono sinakutegera mulungi ebbiri. Kyengamba DNA si wuwo. Ono yalina okusasula. Balina okukulibwa. Ayagala kukulibwa 2,000,000. Kutandikira awo obuyambi. Ng'omwana amaze okukakasa nti wange. Ayagala kukulibwa 2,000,000 singa si wuwo. Omwana aba si wuwo. Okkiriziganya n'ekyo? Ekyo nkikiriziganya. 2,000,000. Era otandike okumuwa obuyambi. Okumuwa 2,000,000? Yakuwa singa omwana si wuwo. Ate kati bwe kizuuka nga wange. Otandikirawo. Ekyo nkikiriza kuba nange kye kinanzijamu ekiwuggwe kiri kimira. Kaakati obadde owo. Naye ng'olinayo abaana abalala. Oba tozaala musiraamu. Muzeeyi alina abaana abalala bali abalala naye naye Hajati obedde oyogera lindako ogenda kwogera. Tewali akiwakanyiza ekyo. N'abaana be kati nange era yampasa nabali abaana owe yaliwo kubanga yali akwagala yamuwasa n'abaana be basatu namba bbiri namba ssatu n'amuwasa n'abaana era bana basajja bakola n'abakuza ne bagenda ne bakola n'abaana omwana gwaliga ababe tebaliiwo omwana gwagamba ati wuwe ababe tebaliiwo twongera kwabo atuleeta n'abaana ne twongera kwabo kati gwaligamba ati wuwe eri gye bamuziika kubanga olubuto bwe batwala embuzi waka ne bajja ne basima omwana waabwe era bwe bamukuza era ne yaleeta ono embuzi yalyako ate ono yalyako ate yali wuwe oli gwaligamba gye baziika omufu era omwana amulabe wanzaala omeka olwokumuzaala abaana omunaana nga manyi nti kuliko omwana owange okuzaala abaana ate abaana munaana baali we bali n'abafu. N'okumuzza kiki? Okumuzza, okumuzza okuddingana lwansonga nti yali engambye ti first born ye mwana wange, nenzikiriza okwetikka omugugu ogw'abaana omusanvu gwonna. Yamulimba. Abaana bali bakuziza basajja balamu baliko. Yamulimba. N'abamwana wange kiba kijja. Basisinkana muzinga. Abaana munaana tukuliwo. Takuli. Abafu nabo mugambe. Ah. Kati mukebere DNA. Abaana bali Batwala kabera ono DNA. Musiramu owedde munyamaanyi. Maama, Tula wali. Omwana oyo tawali nali. Ate oyo yamenya- oyo omwana yamenya kuba nesigenda kuza mukyalo ono. Yali amaze okuzaala abaana aga musanvu bwemu, naye nga munene n'omusajja simulina yanfaako, naye nga kati nkole nte nezijukira. Ate omusajja Oli ogw'obuto. Tugende ku site oba Wetonde eri bbaawe. Sirikawo taata. Wetonde eri bbaawe. Abaana baali bato, basajja balaba. Omusajja Ali mukonoza ayambadde omusajja. Sikomangawo omusajja ku kyalo. Aja ki? Polisi zagenze, polisi nefunayo byonna babiwandiise, bafunye. Polisi yagenze nefuna byonna byonna. Polisi yaze n'awandiika. Polisi yagenzeeyo era negera nefuna obujulizi ku kyalo. Ku kyalo polisi yajja kutebekeza amabi atakabiri. Ate kutegeeza. Wetondere taata. Abaana bono juzi ono mwanyinaze. Sebo, owuliriza ensonga kwe zaava? Kuba mwanyinaze omanyi kwogera. Yes, sir. Bali abaana omusanvu bataata baabwe bakukolerayo kaki? Batulaba oli wano wamu. Eh, balaka baabali abaana bawereza ki? Mbale n'abafu. Ati abaana bonna bonna bali ng'ogyeko wono gwogamba Munaana. kato, bali bataata baabali Bakola biki? bakukolerayo kaki? Buyambi ki bwe Balina bakuwa? obuyambi bwe bakuwa. Ate nze ndi wono. Be bannanyini baana, kugamba kyagezaako kubuuza. Amaka gange. Ewaka abeera n'abaana omusanvu oba tabeera nabo? Abaana nze mbakuziza. Sebo, okanika omukono senga. Bazze baluddawa? Linda senga. Senga banaye basaba kwogeramu. Bannange, saba kwogera. Muwulirize ku senga. Ensonga kwe zavudde zonna. Ekitegeeza bali tebalina kyebakwa, ono ye musiru noga oli ye musiru. Ensonga kwe zavudde zonna zonna ezoga nti bananagana n'abaana batuuka okugamba nti bakubagana, zabadde bwe ziti. Omulamu wange ono takkiriza baana bali ab'omwami ono baalina abalenzi abataano bati mu nsi, tabakkiriza balinye ku kibanja kye bamuteekako. Era abaana abo bwe baba nga bazze bava Kampala ne bagenda eri mu kyalo gyali ono, abaana be abasinzako nti mubakupe. Era olutalo kwe lwava ng'abaana ono abagambye, "Ii, nsula mu muzigiti ogwo oguli awo nabo abantu ne bazimba, nsulasula bwe nti banzijako n'engoye sirina ze nnyambala." Yazza taata w'abaana bali n'abazaawa n'abazza mu nnyumba. Naye kaakati kyensaba, abaana bali ne bagamba nti n'abagamba mujje mulabye emisizi gyammwe gye mwasimba ne kalitunsi. Abaana ne bajja. Omwami ono kwolwo abaana ne bamugaa, "Taata, tugenda kujja." Yajja n'asula mukyala mukulu ali mu poloti ebusaanawo ku poliisi. Kati omwami oyo bw'asula awo, abaana bakeera ku makya ne bamugamba, "Taata, gwe sookayo, omukazi w'omumanyi bw'anaatulaba era ajja kutaaluuka." Kati ye yagendanga ku kaduuka ako kakanikirako ki? Obugaali. Talina kyalya, yeyiya weyiya n'abantu b'ekyalo ne bamulaba. Kati abaana abo baatuuka, ono n'atandika okubuubuuka, alina agasajja aganene ge twawabidde awo. Agasajja aganene? Eh, batabani. Ono. Eh, abajja awo oyo bye yakuza bazimbawo n'amasawo, basajja bakulu ku ttaka eryo. Ettaka lyammwe? Eh. Eryekika? Eh, Katonda webali. wange. Ate Kakati si baabwe. n'agamba oyo ng'abaana bano bakulidde wano, njagala obaguzeeko. Bannange, ettaka lyawo ennaku zino lyoguza omuntu 50,000, babaguzeeko. Ne bamulimba nyuma ne bamuwayo obusente ng'ate agula mmere, agulira abo abaana, kuba twaliwo omuntu wawa tali omwana w'oyo ng'agulira famire ye emmere n'abazzukulu ab'omukyalo ono, n'abaguliranga emmere nga bw'atundayo eryamu nga tetulina mmere, n'asala ku kibanja. Sebo, tekuliko poloti mukaaga entunde? Kubanga afuna service. Ng'ozikolamu ki nga bagula agulira mukyalo ono mmere Service n'abaana. yabadde akuwa. Kanyama. Bannange. Kubanga tewabaawo Kati abaana service. batandisaawo nga bagenze, bano bakubye endu, batandika kuba abaana kugyayo nkumbi, era polisi zagenze ono bageze. Olaba bino Basiba obwedda abaana temubyogera. ne babateekako empingu ne babakuba ne tiyagasi mu kkomera mu babadde, kubanga babonereza ng'onayogera ebigambo bingi nnyo. Abaana aba bataano era bwe twatuuka eriko olwemande tugenza okulaba abaana basibye ababadde bazze ewaabwe. Abaana bo. Abaana b'oyo. Abalenzi. Eh, abaana tugenda Nabwe babo. Tugenda okutuuka eri nga batugamba tibabaweereza nadda nadda, kubanga omukyala abaguddeko babijambiya. Ne tugamba baavudde ebisaana n'ebijambiya. Ani agamba nti balina ebijambiya? Bazze n'ebijambiya n'ennyondo. Tugenda okutuuka era polisi Collins Kafeero teyatukkiriza baana abo kusula muki mu kkomera, era baabayimbula bagenda okubireka. Njagala okunoonya emirembe gyo wegiri, okitegedde? N'ensonga zonna eziri ku poliisi nga zonna ziri against you zigenda kukoma, zigenda kuvaayo. Okuva leero njagala mirembe gy'omusajja ono girabike. Okuba omusajja omulume, omukwata amataayi, omukube. Okuba omusajja awantu ewuwe akulabirira, akufaako. Abasajja bonna bakuleka, gende wabasajja bo. Era twagala ove awakaawo, osooke ogende ewabasajja bo. Olina abasajja abakola ki abawera, oveewo tulabe nga ensonga zino tuzigoberera, ono n'abaana be basobole okufuna emirembe. Bajja kuttiŋŋana ate nga gwoleese akavuyo mu kkanisa, ojja kugenda mu kkomera. Era olina emisango wano egiriwo egyokuba omusajja, assaulting the man, battering the man, okuba omusajja n'okumulumya n'omusajja n'omumma n'akaboozi. Kitegeeza agula kagule, ogwa kagule. Osasula byenda kati kiro yebende ojugula. Point kati eriwo, twagala kutereeza family. Ono waaba akuyambe najja, sooka odde gyokoze eki gyobadde. Mande muwe ekiwandiiko kya gavumenti. Nyabo, ndowooza owulira. Mulina kukola buvuyo, oyagala kutwala kibanja kyabali, ate kibanja kyabano. Ono naye akuuma bukuumi. Kati ono bagenda mugobawo, bali bagenda kujja wano ku mande. Ebyo nalimbira byeku wano. Omukazi yali alima nga walengera oli nga akuba enduulu. Oli bwe yajja bwati, abalala bajja kuloopa wano ne bagamba, ah, Yusufu kati muggyeko ekibanja kyaffe, asigaze akawogeke. Bamulekera kati nibwa n'ennyumba yennyini bagenda okulya wano nga bamuloopa, nga bagamba ate yawasizaamu omukazi. Nembagobamu immediately. Tosula mu nyumba ya kitaawo, giteekamu mukazi. Omusajja mukuyiiya gaali, akanika gaali, n'azimba ennyumba efaanana bwetyo, nemugamba tugenda gikozinga wano eh, avoko. Eh, senga bwabali akyaliwo, ennyumba yaabwe, nyumba y'abaana be. Okuba abaana bali bali abaana be bananyini wakaawo, bano ababo tekulikalino nanyini nanyini wano. Madam, twagala ozza abaana ewaabwe. Nze okuddamu wano ku Mande essaawa meka nga ezo zimaze otuteekebwa mu nkola? Tukategedde. Chairman, njagala mumutegeeze akole obuwandiike enkya nga 8. Owulidde, ssenga? Eh. Nze ensonga zonna ezireetebwa wano nina oziwulira n'obuvunanyizibwa. Kitegeeza bwe ziva wano ewange zigenda wakifuba gyesitwetwa kukola ki oda saa kusiba baana boono n'omukazi ono tumusibire bwereere, kuba omukazi tujja kumusibako okusiba ku musajja eh, abaana abatali babe. Ogwo omusango mubi. Ekyokubiri, n'okuba omusajja nasula muzikiti, omusajja nasula muzikiti, oyo omusajja gwolaba era weebalire ddala Katonda, yeebale kukuwa kisa. That was just the grace of God kyekikubaddeko. Wandibadde oyokezza ennyumba eyo. Nze nsula muzikiti bwenti. Nga musajja munnaali wali. Omusajja munnange ali mu nyumba. Mu kitanda kyange, yeekadde mu nyumba yange. Oba Katonda ogwokya. Newoleeta omusajja, owulya gwe seeka, newoleeta omukazi ku age wali kuki ekibanja wekitandikira n'omwebasaawo oba webasiza mu nyumba y'ono mukazi wo, e, e, omukazi oba tukimanyi, newolasa wali omukazi nga wano nyumba ya kitaawo oba omwebasiza naye ku kitanda kya kitaawo. So kati tulina okukolamu balance. Ng'omusajja ajjawo waka. Bajja kubabuulira ekituufu. Wetuba wano, wetuba wano ku Mande, tulina okugenda ku kyalo. Abadde ngamba yatondera omwami. Ate ekyokubiri, abaana bo ono ogambye omukaaga bamusajja omu oba buli musajja alinako omwana. Ate bo baakula, abalala bafumbirwa. Kakati madam, ekisembayo, ekisembayo, ente yoona eruwa? Anti kyembuuza. Ente si yiye. Ente yange. Ente yange. Yange muto wange mwenyini yagisibira mwana ono omuto. Yagiwani mwana wani? Owange nze. So si omwana wammwe. Akati madam, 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 katumalize bino. Madam, wakati omwana waffe. Njagala ente eyo egomewo. Emyaka 8 Lwaki mukunoonyereza? Tojjaawo kintu nga mukyanoonyereza misango. Owulidde mukyalowooza. Tulina fayiro ekwatagana ku tulina fayiro ekwatagana ku wadde kijiiko temukijjaawo kuba tuli ku investigations. Ente gikomyewo enkya okwera ssaawa 5 nga weeri era nayo kangiwandiike. Wagitunze ssente mmeka? Anti watunze mmeka ente? Yategedde nti agenda bwe kutundatunda ebintu. Ate yange ku bwange. Anti wagitunze ssente mmeka? Waliriza emyaka gy'olundidde 8 Naye bagigambe kuwuliriza n'akomyawo. Waliriza ebbaawo n'abeera. Ate ogambye ente tebagiwa mwana. Ekyente tukimaliriza. Ente enkya ssaawa 2. Bagiwa mwana wange. Kati omwana yakkiriza otunde. Baleetera tubatadde. Ekyente nakyo nga kiteekwa ngenda mukubira mu.